Alright, atulaba ku B24 TV webale kubeera nga oli ku mukutu. Banafa ba Pepsi batutambuza okulaba nga ebintu byonna bitambula bulungi nnyo ate nga mikwano gyaffe aba DFCU Bank bakugamba nti notereka ssente ekintu sobola okuba nga kitambulira ddala bulungi nnyo. E-banking y'enkola gye tulina okubeera nga tutambula nayo. Musiraamu agamba nti inna lillahi wa inna lillahi raji'un hazikitunzi wente wentandise n'okukungubagira mikwano gyaffe aba Gagamel family. Ngero nako olwaleero ndi ne retired Gagamel. Mwe bagamba retired kitegeeza anytime can become active. Siwe jiri bwana Denz? Yeah, anytime can become you can become active again. No mamirira mu Gagamel eri. Omukulu akwagala akwetaaga. Badman nange mutumi. Kasteera kannaku. Okuvibwako mukwano gw'ennyo. Abasinga obungi babadde bamanyi nti mulina kulabikira mu nnyimba kola pozi zokka yanga bagamba yi shortcut abadde akyakwatagana ne Denzo ye shortcut enateeta abaddeyo ng'era ajja n'abeera ne Denzo bulungi nnyo wabula nga music bamanyi mumanyi amateeka agabafuga oba mwakolayo hit nenga kyannafunye ekya muganda waffe ngamba ne soka awo wenyini yalinnya eryo lyotandise nalyo soka otwawuliremu babuuze katono nnyo otwawuliremu alanichi kubanga social media paka kati abantu bakyataddeko Bebe Cool felt sorry for the death of his son Alan. No, just kirabika mistake ntono nnyo. Bebe yalemeddwa okwawula ti Alan Masengere ne Alan San. Kubanga abantu banjawulo waliwo Alan Hendrick ne Alan Masengere ate ya Alan Masengere abantu sirye bamanyi shortcut kwesa yali ne kuma TV mukuba luyimba shortcut lwe yakola ne Denzo ukategedde so yantaddewo shortcut eyayimba nani bracket Alan so and so right? Okay. Kati nange nebuuza nabanewo ku net awo lwaki teyabadde clear y'abantu n'abagamba omwimbi bwati gwe bayita shortcut yayimba ne Batman Denzo oluyimba lwayita Big Mouth by far oba yandik bantu ba Uganda bakookera Denzo bayinza omugamba atandikidde mu kuvoolera lwaki aleese oluyimba mwalukuba lubiifinga kati muba mwagala ateeka oluluwa yandigambye bugambi nti shortcut eyayimba ne Denzo atufuddeko eyayimba ne Denzo ki omanya bayimbe ne Denzo bamulekerawo okucangacanga kaŋŋambe mwe muliwo ku criticizinga big size as in how nti era yakoze statement enfu no wasn't clear era kati alina kyalabika kyamininga they just tulabika olwa shock ndowooza yakikoze bw'atyo naye nze nsuubira gwe kale gwe bw'okiraba gwe mu ndaba eyo bw'oza kituufu oba kibula teyabadde clear kyabuzeemu kyekituufu kyabuzeemu ensonga lwaki mpaka kati kitatrendinga mu ngeri eyo okulaba nga engeri eyo etambula. How are you going to miss shortcut? We're not missing Muotia. Kubanga, it's a big question, but how are you going to miss him? But the Muchebo Ngapo abadda chaliwo wange nemmoyo yani ejali kati njiwa tuli babiri bitegedde nino mumisinga kuba abadde patana wange mu business bwetusobola okwegatta ne tuyimba batufunye bbiri oba meka netukola ki netugabanira wamu so kyekyo kuba tubali tulina ebintu bingi byetwogerega babiri bwetutyo so misinga kuba kuvuddeko mu maaso tekyali shortcut togenda mulaba kiki lwaki mwasirikira okulwala kwa shortcut kubanga nkubaddeko naawe ne interviews kumpi nga 3 tolina gye waŋŋambako nti oba mukwano gwange shortcut mulwadde saate twagenza okulaba mu mawulire awo n'okusinziira ebbanga lyonna nga tulaba aludde ku kitanda n'obulwadde bumuluddeko ennyo kiki ebyo byonna byombuuza
toyina bibuuza nze andi goli close friend wa Gargamel at least Mutabazi yani abadi omanye emyaka gye naakamala mu Gargamel obango nga nvudde mu Gargamel tebagwaka business kaluwa tiyoba badimani kyekiri natimbya akavu naliko ku media nga naababuuza president wa Geto Buchaman nti Bobi Wine nga yakoma emyaka nga 10 nagamba ate nze gwe mmanyi si yoyo gwe mwogerako kati nze Bobi gwe mmanyi oli bwe twayimbanga netusanyuka netunyumyamu nga bwendinayo wano netugenda netukuba omuziki naye kati Kyagulanyi mulala si oli kati yawakusikasika kati so kati bebe distance gyomaze nga wabakuba neneko nene esebo simanye ebifaayo kuba omuntu atayagala kumanya bikufaako naye tomanya bimufaako. Badman Kasirye Gwanga mwamuziika mu nkola yakuziikira ku kyoto. Muganda wange Shortcut twamuziise naye mu nkola yamwe gye muyite y'omwoyo ne Buchaman. Mwatandiseewo enkola ey'okuziika abantu mweyekola temugendayo eri mwe mukimalira wano ku kyoto taka mu ttaka vu mu vu. Era ddala oli Batman kyekibawozesa ebyoto mutuziikiraawo naye azi mugenda muteeka abasajja wano. Shortcut kiki osinga omujjukirako ng'omuntu? Shortcut kyemujjukirako kuba nze ndi performer ku stage otwanga tukola yalinga wiiki nga tukola wali twagala okukola bwobuuka ennyo kitegezo olina mukoonako osaludde eno obudde eno ate oyinza omusanga wali n'omukoona otegedde kati nga bwe tuyigiriza bwe tutyo n'amanya katwatuka ekiseera ng'ategedde eddenzo naye yetegedde eddenzo kyayagala eddenzo ategedde Shortcut kyayagala so ng'akantu kamwe kabanyumira katandise okutambula nemumamirira omusajja netumamirira so kyekyo bambi tujja kumisinga nnyo muganda waffe Shortcut era tusaba Mukama omwoyo gwe omubiri gwe bagugalamiza saidi ze kalisizo gye bamutadde nene ekirala gwoza lwaki siriyo kuziika Shortcut anti era nakyebadde nzijjako ti omubiri gwe bagugalamiriza kalisizo Badman Denzo gyatasobodde kutuuka so nga ate Gargamel yataddewo taxi costa namba nebasobola mu Gargamel family besimanyi we benkana kubaawo sijagamba mbu oba bebe yataddewo katono oba kanene nendabiddeawo nga Badman ali wano kati nga nze yakasaguzi nsooka neŋŋamba emmotoka yajjudde mukama wange emmotoka yajjudde era ne recordings ku ssimu yange emmotoka yajjudde naye nga Gargamel boss gwe boss ongambye nga Gargamel boss gwe boss wa Gargamel waliyo kubanga bana ebintu bino njala mubitwale serious bafudde weeri ne buli muyimbya bafudde weeri eyazuwe nawe ziriwe ziri nehama yayise wano NRM weeri ekibiina ky'abayimbi weekiri Denzo oba wayagadde bakunone mu kigagga ng'ate ebintu byabadde byakugenda eri kati kankubuuze gwe olaba saategeera nti mulwadde emyezi gy'amaze ku kitanda kati olwo nanditegedde amaziika ge ani yankubiddeko era nangamba Badman kuba nze nakomye okukuba essimu jjo manager wa Gargamel Ronnie Mutabazi nanga tugenda kuinform yana jamu nemukubira nangamba simanya basi beti wabula nze nabadde simukubira kulinnya basi moyagala kulagira kumanya sifo kati bweyanga basi nendoza nonona alaka agala kumanyira Zemga eliruda akankwe namba wa Costa eliwe zemga Badman tolinya Costa
bw'onookiikirira abantu mu paalamenti babapanga mulimu n'ababaka ba paalamenti bagenze eggulu ebaya paalamenti abayimbi temulinnya yawamu kamiliyoni nalabanga apakira liyoni airandi mu gungi zino zikasitoomu wabadde oyagala ntambuza ebigere ngene nonya kosita gyerininye kuyisamu bantu maaso wabadde oyagala bakole batya badima abayimbi bagagamera omunsanyusanye babwizaamu amaaso n'amagye obugi bani maje oli maje ga big size wanga man nawe gwenga gwe kitwale ngojeko Denzo ne bebe kakasa mugagamera nyo mwana gwe bamanyiyo kiziremu muri abayimbi bagagamera banga limaze mu entertainment journalism awuli mutuufu kati wembanga sina information kitegeeza wabaawo ekikyamu nkyalemera nnyo ku kintu kya abakulembeze bamu bemulonda abo abakulembeze bamu wamubaddi campaign simanyi n'okusunsula kw'abayimbi sikulabanga wabula mpulira kulonda enkola yammwe ey'okulabirira ku bantu eri olabanga etambula etya kubanga abaana abo ndaba shortcut aludde nnyo mu ddwaliro bebe yasirika simanyi lwaki yasirika naye nja mufuna big size nakamusaba gundi naye yalemerako olowooza ekintu ekyo kyogamba nti bebe yeesobola kakole ku shortcut n'ekintu ekyokugamba nti shortcut bannanga ali eri mukya ali bubi ne badduka emisinde bakole eki bamuyambeko kiriwo ekisinga obulungi ekintu ekisinga obulungi omuntu bw'abanga alina kyakoze ku nsi bagamba make it shine tosobola tunda sumbuusa nogamba ntunda sumbuusa noziteeka mu bucket ya black goza wakiwa amagi bagatundira mu kabaketi nga kalabi so oli star akubye oluyimba ensi yonna erumanyi lwaki bwafuna obuzibu mpulira mwina n'ebibiina bye mwakola bye beekola obukundi bwabwe era kyenabadde ngamba association ekozeewo ki ne ssente bazifuna kati shortcut tabadde muyimbi kale kaninde ndaba amawulire kye bakozeeyo then bankubire baŋŋambe nti oba lasita yabagaanye obikolako wabataddewo transport etwala omuyimbi ebyo balina okukola oba gagamero ye yataddewo naye nga association gye babalonda katwemuyimbi bafudde twalinyiddewa era bategese ki bagandi wiki benda mwakoze mutya omusajja wamubatiza erinnya eddala oyagala mufuula Joseph Mayanja erya Kamiliyoni yali ssebo lyerinnya lye ye wiki benda ye wiki benda what is wike I don't know twetuma bintu byetungamba wiki benda wiki wiki kibenda ekisooka nakyo kibi bwekitwale sanga wewebendinga yokiraga wetemyeko forward alewo omwongerako wiki benda Badman message esembayo eri bonna naddala kwa shortcut yafudde radio yafa tuwezeza Salongo gundi ono muntu wa Kamiliyoni yafudde kafeere ebijja babadde baagala obisimulayo bamantown sama bagenda kufa message ki eri bolaba abakulembera ekibiina ky'abayimbi wakati tugenda tuweza abantu abakola ki kitegeeza abantu bano balina families zebaali balina okuzebalabirira era ezitambulira ezina ebizibu so a small message nga gwe omuyimbi Primo tugamba Denzo yagenda Sweet Primo kati yogera nga Primo kusaidia Primo abayimbi abakulira abayimbi bannaye mufengayo okubannamu ate mumanye na buli muntu
muleme kwekusa mwekka ne mugejja ennyama ebyo byansi okitegeera so mufengayo nnyo kuba nammwe museeyo omwoyo munonyeze naali atya bwowulira oli alina gundi obuzibu bwe buti mugendeyo kuba gwe mulimu n'okubaweesa ssente naye bo olubawa ssente nga badde eri nga bagula ennyama zaabwe nga balya nga bazimba embuto so bannaye yagalizanga muntu munno onaafuna empeera maaso ga Katonda. Tugenda kumaliriza mugana wange atulaba tuli waneeno ne mugana wange Badman Denzo bayimba akayimba Big Mouth mama twatandise nako tugenda kuddamu era tukafunemu awo katono nnyo in respect eya muganda waffe Shortcut. Badman muganda wange baali nga bamuyita oba Foy George Vivian Foy yali wa Cameroon yafa nga basamba omupiira yali kikopo kyali kya Confederation ka Cameroon ne tiimu endala n'afiira mu kisaawe yava mu kasenge ng'agambye banne nti okutwalako ekikopo kino at least omuntu akola ki afiira mu kisaawe n'afa bwe yafa tiimu gye yali asambira omupiira Man City ennamba gye bayita 23 yagisirisa era teri muzannyi n'omu gwagiwa in respect eri Vivian Foy oluyimba Big Mouth mwamuuliddamu olukube oba ogenda ddusirisa oluwe mukwano oguluke oliketi kyamu nkyalumamirira nawerenga nalufunamu kati nina odufunamu lenga tugenda mu kampeyini ngoziza mwebyo nina okumamirira musajja muyingi oluyimba okyalumamirira baleka amasibulira awo mbadde Kitunzi ne Badman Denzo mweraba.